Ekituufu kyo mbisomye mbijja ku lupapula lwansonga mbadde sisobola kubyatula. Bizitonga boolaba eddebe ly'entula. Maaso go gwe gy'okoma okugamuuzoola geega nnyonyoogera. Ngambe nti oli mu mbejja mu lubiri gwe mw'ova. Emmwenyayo si eya bulijjo bano abawala bannanca. Ye onaasonyiwa okupapira gwani nze bampita ntwatwa. Ngamba erinnya lye erisooka osanga lye nasigaza. Nanaagira naye tofaayo. Mbadde nina okutuukirira. Ekituufu kiri nti munda munze waliwo ekintuma. Sinze ng'omuntu lwansonga nze ndi wa nsonyi siyinza kukyatula, naye muntu wange ow'omunda yandibanga yakwagala. Muntu wange ow'omunda yandibanga ali mu mukwano naawe. Onansonyiwa siyize empisa zange sitera kuyimiriza bagwira. Wabula ku ggwe obadde mugwira ow'enjawulo abadde asaana okuwulira akaama kano. Ekituufu kiri nti nandibanga ndi mu mukwano naawe.